Hi guys, it's a beautiful morning once again. Welcome back to Mzee Chicks YouTube channel. Mzee Chicks is my name. Ayagala ennyo ebyokulima n'okulunda. 50 Chicks is the company. When nali nkyali mu high school, maama wange yayagala nnyo nsoma obusomesa. Naye nga nze si byenjagala. Nze of course nali njagala kola mawulire. Namala high school nengendera ku kyamaama nengenda nenjoyininga obusomesa. Unfortunately saabumala. Ku nkomerero nalemererwa omala obusomesa ate nenemererwa n'okumaliriza ekyange nze kye nali njagala okugraduatinga mu mawulire. Kati saawa zino ndi wano. Ye channel eno Mzee Chicks YouTube channel. Tolina beera mukugu okwogera eby'ekikugu tontegedde kanziremu. Si buli mukugu nti ayogera eby'ekikugu. Ndowooza ntegedde. Kati eno channel tekulina beera bakugu beereere okulaba nti no ebatuusaako eby'ekikugu. Nayagala nnyo ebyokulima n'okulunda era ku nkomerero wano wendi. Kati olwaleero tuli wano. Mulaba mu background. Olaba mu background ndi wano nakoledde wano mu kiyumba kya mbuzi. Olwaleero tujja kuba oba nja kuba mbayisizaamuuko ebitonotono ebikwetaagisa otandika faamu y'embuzi esookerwako. Small scale goats farm. Olwaleero kitugenda obeera nga tuyitaayitamu. Naye era nga weeri enkola yaffe waneeno ku farm tuba abakozi updates entonotono waneeno ku farm. Oluusi challenges ze tuba tufunye, ebirungi bye tuba tutuuseeko, kati nawe ne bikuyamba n'okozesa oluusi ezo challenge n'ocollecting ewuwo. Kati wiiki we yali eggwako, last week ng'eggwako, twalina challenge waneeno ku farm. Twali tulina savinga Oprah. Oprah ze zimu ku mbuzi zange zensinga okwagala waneeno ku farm. Oprah, I named Oprah after a certain actor in one of my favorite films. Kirungi okuneminga ebintu byo byobeera nabyo ku farm, ne wezitaba mbuzi zokka, ne weziba nte, ne weziba nkoko, n'ebirala byonna by'olina ku farm. Ekyo kiba kiyamba okwongeza oba okugatta omukwano oba okwongeza omukwano ku gw'olina n'ebisolo oba n'ebirala byonna by'olina ku faamu. Kati nze panaawo sinaba kukozesa taaga wano ku faamu yange era embuzi zange muziraba tezirina tags. Naye nziwa mannya oba nzituuma amannya ag'enjawulo. Nkyasobola okukikola lwa nsonga zikyali ntono mu nnamba, ate ekirala kyekinnyanguira kati mba nsobola okurikoolinga mangu ng'embuzi yange nagituuma butuumi linnya oba enkoko oba ekirala. Then n'ekirala kiba kyongeza nabagambye kinkurizinga ku mukwano. Ate nze n'ekirala nina obudde nsupendinga obudde bungi n'ebintu byange bye nina ku faamu, kyova olaba mbituuma amannya. Kati ono Oprah yalina obuzibu last week. Wiiki nga 2 emabega yafuna miscarriage n'avaamu abaana 2. Wayitawo wiiki emu n'efuna ekizimba wano okumpi n'obulago wano. Kati ekizimba ekyo kyatuuse ekiseera ne kyengera. Kati nga tulina okukisala tukinyige tusavinge Oprah. Good news, Oprah is now fine. Twamala okukola ki? Twamala omunyiga ekizimba. Kati Oprah is fine. Then ekirala twafunamu challenge. We lost one of our oldest chickens here at the farm. Enkoko eyo baali bagiyita Madu. Madu ze zimu ku nkoko zenkugambye ezisinga obukulu waneeno ku farm. Unfortunately
yalumibwa omusota. Tulina poisonous snakes around our farm. Kati era advice eddayo ng'egamba nti no tolina kubeera na nsiko okwetooloola ku faamu yo. Kati ffe tubadde tulina challenge neighbor waffe waneeno saidi ye waliyo ensiko, kati ate oluusi zipenetratinga ne zigenda ne ziriirayo. Kati unfortunately Madu yalumibwa omusota ne tugifiirwa. Rest in peace Madu. Okuddayo ku mulamwa gwa leero nabagambye ngenda bayisizaamuuko ebitonotono ebikwetaagisa oba by'olina okukola otandika faamu esookerwako ey'embuzi, a small scale goats farm. Kati olwaleero bye tugenda okuba nga tudisikaasingako ebitonotono oba oli awo bituyambe, kuba embuzi wetwogerera saawa zino ze zimu ku zi agribusiness ze tulina waneeno mu Uganda eziri mu kulira ku sipiidi eya waggulu. Era embuzi ennyama yaayo oba ennyama y'embuzi bye bimu ku bika by'ennyama saawa zino bye tulina mu ggwanga ebikyasinza okuba eby'ebbeeyi. Kakyova olaba tulina okugezaako nnyo kuba akatale kati weekali kakulira ku sipiidi ya waggulu n'amawanga agatuliraanye East Africa, mu Kenya, Tanzania, embuzi ziri ku katale. Kati tulina okwengeginga into goats farming. Naddala abavubuka bitundu 7 ku 100 tetulina mirimu. Kati ekyano nnungi okwata eyo n'otandika faamu y'embuzi niweenaaba ekyali mu bufunda oba ne wonaagitandika nga ntono, naye waliyo by'olina osooka okugoberera oba by'olina otunuulira oba by'olina okussaako essira nga tonnatandika goats farm. Kati olwaleero bye tugenda oyisaayisaamuuko tugenda tutandika bwe tuti nga tonnaba lowooza kutandika small scale goats farming oba small scale goats farm, nga tonnaba gitandika yo nga yo. Sooka otunule mu maaso faamu gy'ogenda otandika in future egenda beera ki oba ogenda gifuula ki. Kati bwe tugamba future tetutegeeza myaka mingi mu maaso oba tetutegeeza myaka naye tutegeeza ebiseera eby'omu maaso, kuba faamu enaakula tetwala myaka okula, just esobola otwala myezi n'olaba ng'ekuze, esobola otwala mwaka gumu, myaka 2, myaka 3 n'olaba ng'ekuze. Faamu yonna enadevelopinga bwetyo bw'erina otambula. Kati olina okugezaako nnyo okufokasinga mu maaso oba okugezaako otunula ennyo mu maaso nga tonnatandika. Kati mu kyo ntegeeza oba ogenda tandika faamu, nno twogera ku faamu ya mbuzi naye tetuli particularly nti tuli mutegeeza faamu ya mbuzi yokka. Ne faamu endala bw'oba ogenda tandika faamu, lowooza nnyo ku ekigenda okuva mu eyo faamu. Kati nga mu kyo faamu yo olina ogineeminga erinnya, olina ogiwa erinnya nga tonnatandika. Kati mu kyo kiba kikuyamba nti no faamu eno weenaaba evudde ku step kw'ogitandikidde, ku level kw'otandikidde ne yeeyongerayo, kiba kigenda kwanguyira. In such a way that faamu zonna osobola otuuka ekiseera n'ogamba nti kati faamu yange yeetengeredde kangende ngiwe gestalinge. Kati woba tewatandika nga tewagineeminga kiba kikuzibuwalira. Then ekirala, faamu woonaaba ogiwadde erinnya kigenda kuyamba okolagana n'abantu abalala be tuyita ba partners, kuba baba balaba ng'oli organized. Waliyo abatuuka ekiseera n'oyagala zi loan, faamu yo weenaaba teri named, tojja kufuna opportunities ezo. Kati ekyo kirowoozaako nga tonnatandika efaamu yo n'ogiwa erinnya. Then n'ekirala kyanguwira bakasitoma otegeera okwawula ku balala ku faamu endala, kuba kati gwe
obeera oli named, kati kiseera kituuka ne webrandinga, kikuyamba mu kwebrandinga. That's number 1. Then number 2, olina okukola ku research omutonotono, olina okukola ku ka research akatonotono. Abantu abamu tulina tendency egamba nti nze ngenda kuyigira ku mistakes zengenda okukola ku faamu yange. Si bwe kiri, eyo ejja kuba si business, ojja kuba toli mukola business. Kati olina okukola research okuva ku mafaamu amalala, oyigire ku mistakes ze bakola ku faamu zaabwe, okusinga onagamba nti n'otandike ku kintu nga tokirinako idea yonna. Ku nkomerero ojja kuba okola losses zikulemesa okweyongerayo ogenda mu maaso. That's number 2. Ekirala nti olina okusalawo ekika ky'embuzi ky'ogenda otandika nakyo, kuba tulina embuzi ebika ebyenjawulo. Tulina embuzi zetuzita zibowa, tulina zisavana, zimubende goats. Embuzi zaffe ezaawana eza bulijjo. Kati kiri gy'oli osalawo mbuzi ki egenda okukolera oba gy'osobola gy'ogenda otandika nayo. Si buli mbuzi nti ogenda tabula oleete savana mbuzi emu, oleeteyo bowa, oleete loko, oleete mubende. Nedda, sooka ositiikinga ku kika ky'embuzi kimu ky'ogenda otandika nakyo. Kijja kuyamba ogenda nga oyongeramu ebika by'embuzi ebirala. Ngenda bawa example. Nze we nali ntandika, omanyi ebyange nze mbitandika sirina ssente, ge mazima. We nali ntandika, natandika na pure locals, bubuzi bwaffe bwa bulijjo. Naye right now ngenze nkyusa breed mpola era kati wentuuse si wabi. Naye ng'ate ebirooto byange muli byali bingamba nina lunda boa goats oba savana. Naye nali sikisobola mwaka akadde, kati nentandika na buno obwaffe obwa bulijjo. Kati right now breed ngenze nkola ki? Ngenze ngisitula mpola. Naye nga zino embuzi z'olaba zaava mu buli obwaffe, buli obwa wansi, obutono obusembayo oba bulokozi obusembayo. Kati nze nenkikola bwe ntyo, naye kinyambye okubeera nga ngenda ninyisa breed mpola. Then ekirala, bw'oba olowooza ku kutandika small scale farm y'embuzi gye twogerako, olina okulowooza ku kitundu oba okola ka research akatonotono ku kitundu mw'ogenda otandikira embuzi zo. Kubanga ebitundu embuzi zirumbibwa nnyo ebirwadde ebyenjawulo, naye oluusi ebirwadde ebyo bidipendinga ku kitundu. Oyinza okwesanga nga nze wano ekitundu kyendimu tubeera affected n'obulwadde bulala, ate ekitundu ekirala nabo ne babeera affected na bulwadde bulala. Kati ekyo olina okifaako nnyo nga tonnatandika mbuzi mu ekyo ekitundu ky'oba olonze. Gezaako nnyo otegeera bulwadde ki obusinga obbatawaanya. Nabagambako olumu nti no nze eno area gyendimu tubeera affected nnyo ne liver flow. Kati gwe wojja n'otandika wano, era nina baneiba bange twatandika nabo, naye geemu baagivaamu dda. Lwaki? Tebaategeera ki ekisinga bulwadde ki obusinga otwaffectinga. Kuba baatandika n'embuzi nga breed nnungi, naye ekiseera kyatuuka nga ne kiba challenginga. Kuba kati ffe eno area yaffe abasinga ne we zitaba mbuzi tulundira mu bisenyi, areas ez'okulundiramu ezasigalawo bisenyi. Kati ate jjukira liver flow esibuka mu bisenyi. Kati tufuna nnyo eyo challenge. Kati wonatandika nga totegedde ekyo bulwadde ki obusinga okwaffectinga eyo area, ojja kuba oluusi ojjanjaba birala ate nga kirwadde kirala ekikusumbuwa, oba n'obeera nga ekyo ekirwadde okyewala. Oba okitegedde nti no kirwadde gundi kyekiri mu area gyengenda otandikamu embuzi, ekyo ekirwadde okisaako amaanyi n'obeera nga okyewala. Woba otegedde nti no wotandise liver fluke yasinga okutawaanya, siraba lwaki wetanira nnyo olundira mu kisenyi.
ekisenyi kyesonyiwe ogezeeko okwetangira liver flow. Then ekirala, bw'oba otandika faamu y'embuzi oba nnene oba esookerwako nga gye tuli mu kwogerako, embuzi zonna z'oba osazeewo otandika nazo kazibeere locals. Gezaako nnyo embuzi z'ogenda otandika nazo oba z'ogenda okuyingizamu, ne wonaaba otandise naye embuzi z'ogenda ng'oyongeramu, gezaako nnyo otegeera oba okugoberera history yaazo. Era kyova olaba nkwadvisinga kirungi nnyo n'ojja embuzi awantu w'omanyi oba ku faama gw'omanyi ng'asobola okuwa history y'embuzi gy'ogenda okugula. Tekiri advisable kumala gagula mbuzi wonna w'osanze ogiyingize mu faamu yo oba otandike nayo, kuba ojja gisanga nga fayini mbuzi nnungi naye nga history yaayo mbi. Bakugambye nti neeyo embuzi ezaala abaana 3 baana 4 naye ng'abaana beezaala abana tekuza. Lwaki? Oluusi terina mata. So nga ate osanga eri ng'embuzi history yaayo ezaala omwana omwomu naye ku nkomerero ng'oyo mwana akula. Lwaki? Erina amata. Kati kirungi nnyo n'ogoberera history y'embuzi z'ogenda otandika nazo. Newe kitaba ku mbuzi zokka n'ebisolo ebirala, history kikulu ku mbuzi oba ku kisolo kyonna ky'ogenda otandika nakyo oba ky'ogenda okwongera mu bisolo byo. Kati kyova olaba nkugambye gezaako nnyo okugoberera history, ofune abalunzi beweesiga mw'ogenda okujja ezo embuzi. Kati ebyo n'ebirala bye tutogeddeeko saawa zino tuli byogerako olulala, bikulu nnyo mu kutandika small scale goats farming or small scale goats farm. Kirungi nnyo kuba waliwo bye tutogeddeeko ng'enzimba y'ebiyumba by'embuzi. Embuzi ekyo kyogerako katono, embuzi zaagala nnyo ebiyumba nga biri raised. Gw'onaatandika embuzi nga embuzi z'ogenda zisuza wansi ku floor, ezo embuzi tezigenda kuba za mulembe. Embuzi zaagala nnyo ebiyumba nga biri raised, n'obikuba oba ekyo ekitanda okikubisizza mbaawo n'olekamu bugapu singa pupooli ayitamu oba wemwera ayitamu n'agwa wansi n'omusulo ne guyitamu ne gugwa wansi. Embuzi eyagala nnyo osula awantu nga wayonjo, teyagala sula wantu nga watobye. Era eyo embuzi egenda kutawaanya, egenda kufuna obulwadde obw'enjawulo. Jjukira omusulo gwazo we gwegatta ne pupu waazo bisitula kye tuyita ammonia. Kati jjukira ammonia nga bwe tukimanyi bulungi, oyo ammonia gas nti ali dangerous ku kussa kw'ekintu kyonna, kabeere muntu kakibeere ekisolo kyonna. Of course era ekivaamu obeera okimanyi buba bulwadde. Kati eyo y'enzimba y'ekiyumba. Bw'oba otandika gezaako nnyo olowooza ku ekyo nakyo kintu kikulu. Otandike n'ekiyumba newe kinaaba kitono naye nga at least kiri raised. Ne wonaaba emisana ozirundira wansi oba ozirisiza wansi, naye at least aw'okwebaka zeebake mu kiyumba nga kiri raised. Ebyo n'ebirala bye bimu ku bitonotono bye njagadde obayisizaamuuko ku kutandika projekiti y'embuzi. Projekiti y'embuzi efuna naye lwakuba ekigiri emabega waayo kyengenda okubagamba kiri ekintu kimu. Eno projekiti etandikibwa oba ekolebwa omuntu oba ze zimu ku agri businesses z'ogenda okussaamu ssente, okuzza ssente zitwalako akaseera. Era oba otandise projekiti y'embuzi ogamba nti otandise funa magoba, kiyinza okutwalira otandika ku myaka 2 kudda waggulu. Kuba jjukira ogenda leeta sitooko, embuzi ezo we zinaazaalira zikule, then otegeere nti zino ze nina okuggyamu, zino ze zirina osigalamu nga zi breeders. Eri ebbanga myaka 2 kugenda waggulu. Kati yo projekiti y'embuzi eyagala omuntu nga mugumiikiriza, era w'ogiwa obudde projekiti y'embuzi efuna era ebeera ekusasulira. Bye bimu ku bye njagadde osharinga nammwe olwaleero
ebikwatagana ku kutandika pulojekiti y'embuzi esookerwako. Temwerabira abapya, don't forget to subscribe. Mugambe n'abalala basubscribinge, batwegatteko tuyigire wamu. Eno channel twagisaawo ya kuyiga, tubeere nga tuva ku level gye tuliko, tweyongereyo. Tewaba ofunyeemu katono ng'ebimu obadde obimanyi, naye temubulamu ekibadde kikuchallenginga oba ky'obadde tomanyi. Ye channel Mosaic Chicks YouTube channel. Mosaic Chicks is my name. 50 Chicks is the company. Bye bye for now.